Muganda waffe ono abuuziza ekibuuzo n'endaba obwetaavu bw'okubeera nga biidhinillah tabaraka wa taala okwanukula kuno tekukoma ku ye yekka wabula kubeere nga kutubuna olw'obwetaavu bwaffe mu mbeera zaffe eza bulijjo eri ensonga eno muganda waffe gy'abuuzizzaako. Muganda waffe yasiramuka ebbanga ttono eriyise. Abuuza ekibuuzo agamba nti nina baganda bange, nina bazadde bange, nina ab'eŋŋanda zange tebannayingira ddiini ya busiraamu era si basiraamu. Nnuŋŋamizibwa ntya, nnyinza ntya okuwangaala nabo? Alhamdulillah wassalatu wassalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Olw'obungi bw'abantu abayingira mu ddiini y'obusiraamu n'abo abakyasuubirwa okubeera nga bayingira mu ddiini ey'obusiraamu, tusaba Allah abaleete mu bungi era abanyweze mu ddiini eyo. Obwetaavu bw'amaanyi okumanya mu bufunze ennyo engeri omuntu gy'alina okubeera nga awangaala n'abantu be abatali basiraamu, nga tewali kyanjawulo nnyo kye tuyina kumugamba wabula okumugamba nti buli mpisa ennungi obusiraamu gye bwasomesa, buli mpisa ennungi obusiraamu gye bwagala, okkirizibwa okugikola n'abantu bo, famire yo, bazadde bo, baganda bo, hatta ne bw'abeera mwana wo, okkirizibwa okubeera nga ogikola era ng'ogikolera abantu abo. Obusiraamu bukuziyiza kubuuka nsalo za Allah subhanahu wa ta'ala zokka ng'odiiringa nabo. Ebyokulabirako ebyangu mu Buganda, mukulu wo ebiseera ebisinga bw'oba omuyita tomuyita linnya lyereere, oteekako nti baaba, n'ogamba nti baaba Sula, baaba Soweedi. Kaakati ng'obadde Stephen ng'olina mukulu wo Gerard, mukulu wo Gerard ye akyalemeddeyo mu bwa Gerard, we kati wafuuse Sulaiman, okkirizibwa bal okubirizibwa obutakyusa ky'obadde omuyita, asigala baaba Gerard. Omutamiivu, naam omutamiivu. N'omusaalaba ng'agulina, naam nga n'omusaalaba agwambadde, baaba Gerard, baaba Jeeni n'amannya amalala ge bayitibwa bakulu bo. Singa abeera alwadde omuntu yenna mu bafamire yo, okkirizibwa ogenda n'omukyalira. Bw'abanga Nabbi sallallahu alaihi wasallama yagenda n'alaba n'alambula omuvubuka Omuyahudi n'atuukawo ng'ali ku ssaawa ye esembayo, n'amukoowola ayingire obusiraamu. Omuvubuka oyo n'ayanukula Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Nabbi yamukoowolanga ng'omuvubuka akyuka atunuulya kitaawe ng'alinganga nalibadde nkyogera naye ntidde taata. Subhanallah, taata we n'amugamba nti ati Abul Qasim, gondera Abul Qasim ku kyaggambye, mulabanga alina desire y'okusiramuka. Subhanallah, omuvubuka n'asiramuka. Nabbi n'afuluma, hadithi ya Anas ibn Malik, n'afuluma nga ajjudde essanyu nga alhamdulillah alladhi anqadhahu bi minan nar. Matenda amalungi era amajjuvu gonna ga Allah oyo amutaasizza ng'ayisiza ku nze n'abeera ng'amuunya omuliro. N'olwekyo oyo yali muvubuka tamwinaako kakwate konna, kati watya muganda wo, watya kojjaawo, watya ssengaawo. Senga mwetaavu, kojja mwetaavu, tebalina byakulya oba bali mu nnyumba, olina obusobozi obugisereka yabalemerawo nebalema okubeera nga bagisereka, oba abaana be
tebalina byambalo, olina obusobozi oba funirayo ebyambalo, oba ensonga nyingi zetuyinza okwogerako. Zonna ezo gwemanya nti buli mpisa ennungi na buli kulongoosa kwokkirizibwa okukolera omuntu okkirizibwa okubakolera abantu abo okulongoosa okwo wadde nga si basiraamu. Bal obusiraamu bukkubiriza n'okukubiriza okubeera nti nno oluusi olina ekyobuntu kye waali badde tosobola kugumira, naye olwa okwagala abantu abo tebaweebuula ddiini yo, abantu abo baagala eddiini yo, abantu abo baluŋŋami n'ebifaanako bwe bityo, ne weesanga nga ogumidde embeera oba olwerekereza olw'okwagala abantu abo beere nga bafuna obulungi obwo. Kikyogaanibwa? Ogaanibwa okubuuka ensalo za Allah subhanahu wa ta'ala. Wano abo walimu abafere we baferera abasiraamu. Ensalo za Allah subhanahu wa ta'ala tetukkirizibwa kuzibuuka ne bwe tuba twagala nnyo abantu bali bayingire mu busiraamu. Tyabakuyise ku lumbe, tyasinga siigende, bajja kunyiga bagambe nti obusiraamu bubi, bagambe nti obusiraamu bukambwe, bagambe nti eddiini kyo gye wayingiddemu. Ye beera kkiriya ku nsalo za Allah subhanahu wa ta'ala. If you are tolerant of everything, you stand for nothing. Bwe weesanga nga buli kimu kyonna okigumikiriza n'okigumira, weesanga tolina w'oyimiridde. Eddiini eriwa olwo? Watuvaamu aye twabya ffenna ennyimbe, watuvaamu aye tukuza ffenna Christmas, watuvaamu ate kwegamba otwawukanako ku mbizi na kunywa mwenge byokka. La, olw'okuba buli kimu kyonna tolina musimamo w'oyimiridde, then you stand for nothing. Bagenda okutunuulira nga tolina nnyo njawulo gy'olina kubo. Bal ng'ofuuse kuggwe kwe basinziira ate okukkakkanya abasiraamu abasigadde. Temulaba gundi, gwosinga gundi esi musiraamu. Olwo ofuuse muntu akola disservice eri obusiraamu. N'olwekyo tokkirizibwa n'akamu n'akeddagala kubuuka nsalo ya Allah tabaraka wa ta'ala yonna mu mulyango okukola daawa ku batali basiraamu. Bayinayo okwabya olumbe, togenda. Kale tuweerezeeyo akasawo k'omuceere, nedda. Okuza Christmas, togenda. Lwe tukuŋŋaanako, togenda. Kale tuweereze kyotuweereza, nedda. Ate bwe kituuka anti bajja kunnyiigira, nedda. Bwe kituuka ku bulwadde ate ofaayo nnyo, bwe kituuka ku bwetaavu bwabwe obulala ate ofaayo nnyo. Abaali badde banyiigira wano basanyukira ewalala ate ne bakuwa ekitiibwa mu ddiini yo, era osiŋŋaana nga bw'ojja ewaka nga bonna bayitereeza, bino tabyagala, ate bakwetaaga kubanga bafaako mu mbeera zaabwe yasigadde. N'olwekyo barakallahu fikum, tetubuuka nsalo za Allah subhanahu wa ta'ala nga tunoonya okusanyusa omuntu yenna. Ne bw'abeera muzadde musiraamu akuyise ku dduwa, togenda. Ne bw'abeera muzadde musiraamu akuyise ku nsonga yonna eriko okwonoona n'okujeemera Allah subhanahu wa ta'ala, togenda. Wati ate atali musiraamu. N'olwekyo abafere abo walimu abafere bagezaako nnyo okwagala okuzisa ensalo za Allah subhanahu wa ta'ala ez'eddiini ne sharia y'obusiraamu nga bayitira mu mulyango guno ogw'okwagala okusikiriza abantu okusiramuka. Tolina garanti nti nno bw'ona abaako ky'otadde ku ddiini yo nti nno omuntu oli agenda kusiramuka. Awamu n'ekyo Igwe olina garanti nti singa ojeemera Allah subhanahu wa ta'ala n'obuuka ensalo ze, Allah agenda kunyigira akubonereza. N'olwekyo tukuuma ensalo za Allah subhanahu wa ta'ala ne tutazibuuka ate ne twolesa empisa ennungi ziteekeddwa okwolesa eri abantu abo. Nabbi sallallahu alaihi wasallama yayitanga taatawe omuto Abu Talib ng'amuyita ya am. Nabbi Ibrahim alaihi salatu wassalam yayitanga taatawe Azar yali amuzaalira ddala ng'amuyita ya abati nga ayati empitirivu muziraba mu Qur'an
nga mukowoola wahakatha n'olwekyo empisa ennungi tuzikola si ku b'eŋŋanda bokka, ne baliraanwa abo badde omanyi obulungi nti nno biwaliira obutunda bwabwe, abo balina omugabo kukulako nga baliraanwa, boddayo tobafuula ebisasalala. Bukomoni bagamba nti muzeeyi Jirido nti mulwadde, nti muzeeyi Kerementi mulwadde, neibawo nti yitayo mubuuzeeko, wenamu kasukaali kamuwe, vaayo, ogenda kubeera nga oli musiraamu mulungi. Kyokoze tekiriimu kubuuka nsalo za Allah subhanahu wa ta'ala, ate nga kimalira oyo ayagala okubeera nga ayingira eddiini y'obusiraamu okubeera nga ayingira n'ekyo, so si kubeera nga obuuka ensalo za Allah subhanahu wa ta'ala n'olowooza nti nno okwo emaadha ekyo kyekigenda okubeera nga kibayingiza mu ddiini, wabula kibaleetera kulengeza ddiini yo n'obutakutwala siriyasi mu ddiini gye wayingiramu. Waffaqa Allahu al-jamii lima yuhibbuhu wa yarda, walhamdulillahi rabbil alamin.